But what do you people, you from here to the municipal council, how long is it? Is it more than 10 kilometers? You people, what are you doing? And have you given a report to them? They don't. Yes, I've been writing. Show me. Where they are going? No, where is the evidence? The stabs, the write-ups and so on. No, Sam, seems you people are not helping this man. Despite of his shortfalls, you are not helping him. Because you started at the whole work here. You've been here twice. Now what shows? Okay, kati amasoko gada gali mungalo, what shows? Demand and batugamba bano they are going to update our map budget. But whenever you visit them, do you sign in their book? What do you do? Do you sign anywhere? Evidence of Monday meeting. Yes. No, I don't want that. This is attendance for one. Because there's nothing to show. This one more even the date is not on. There is nothing like it. There's no date now. You've just come with it. We don't know when it was done and how. But where is the consultant? What do we pay for? What do we pay for? Inspector of what? The supervising consultant. What is your name? My name is Basile. What is your qualification? Inspection. What? That's inspection of what? Where is the call him? Because the inspector, what are you going to tell me? You are then going to tell me the same story. Tell the airline to come here. Who is the highest, the most high person on this road? Is it you? I'm the very high person. Because the RI is in charge of the designs and okay, call him. Tell him to come with the designs. The new scopes you are talking about. Then that will take it what you want. Yes. Tell him to come here. Kuna mpachanga babaka bayomba nembagamba Unamayomba ki? Actually nabakuba yasoso kumpenza message ntigenda ku mukuru gwa kufa. Muri bulungi kakati mbona n'abasajja bano naye ono yasinga okubalumya ono. Simanyi abantu bambukana okugula ebintu. Environment yalwa social safeguard wanji kati aze kujja nga bakonsitamira musituka omukazi ositama mu mmere mbwakadala kati uyu until the guys who are working on social safeguards now, is this okay applicable for people like how we just gundi walks like a gundi nagalale? And then what have you been doing? You are waiting for me to come and see this, then you do it. Ara iyaru ojikola di. Tell me when because the church said we ojikola monitoring. So can't you see this now? Go to this now because Sam, don't you know this is now also very bad for us and impactful? 2 weeks back we came. What are you doing here? And we agreed on managing accessibility. But is this an accessibility? Yes. You run when I'm saying you run and I see if you can run. Honorable Minister, as he had said, we guided last time general inspection. Whom are you guiding? And the contractor is fabricating them. This temporary access. You engineer Mutegeki, can you run here? Just look at those women like this one who was just good squatting in front of me. Now are you saying they manage to get by? So we are going to prove of them. We started kale mwe muje wano mbabulire muje nsembere sikyache kada tuwe mwaganyo kampirana abaye gwe sembera wano jango netege nkulabeko tompa toka muje mwenna kakati musembere nawe mwe muje baleko erinnya lyange nze Kabuye Kyofa mwosinga kumpita Kyofa togabye kati ondabyeko ekyo mukikubireko mu ngalo osimu
kati omwami ono n'omwami ono aluwa ono n'ono bano abasajja bano bezize okulaba olw'ensonga bwe tuba tukola tulina okuwa abantu okuba nga batambula buki babe nga bakola kubanga ekizibu kye tulina wano tetusobola kuggalawo bizinensi nti mwe muleme kukola ki naye mbadde mbabuuza akadaala kano bo basobola okukalinnyako era ne mugamba naye addukeko emisinde mulabe anti mumulaba mujjuvu nnyo naye atulageko basobola kubanga ennamba esinga abali mu katale amaanyi gatugenzegenzeeko tuyitawo twabula bwavu sookoleke naawe oli mukadde kyotegeeza oyagala kunnemesa ndimanyoko kati ate omuko oyagala mulemesa mukulayi naye enewe seriously mu wiiki emu weno bagenda baterawo obuntu obutambula obuki mu wiiki eki olwaleero lwakusatu kenkomawo olwokubiri nga tebuliiwo awo ebyokukola mbimanyi nga mbagoba mu wiiki emu balina baterawo ki obuntu obutambulako obuki njagala kino nakyo kisaizi kiwanvu kuba bamanyi kye balina kukola balina okuteekayo emyala babakolere bulungi mutandika okukola kimwe mukole emirimu gyammwe ate ensanyuse mubadde temunaleekaana kati nze kambaleekaanire kati tewabaleekaana maze okuleekaana muntegedde bannange naye ng'oluguudo luno njagala omwaka ogujja otuweere omwezi bwe guti ate sibabe ng'oluguudo lwaffe balukola ki era kulina okubeerako amataala n'ekirala bagenda batuulako wano we mutambulira naawe okola edduyiro bagenda kuteerako onokolera dduyiro muntegedde bannange kale byebigero bino kyenva mulaba mbadde nyomba nabo yensonga mbadde nyomba nnyo nabo ekyokubiri njagala mukuuma obuyonjo ebintu bino mwe mubireetawo tebyereetawo obuveera buno ani abuleeta bano kati njagala buli lunaku ku makya musooka kuyonja buntu buno gundi aliridde wa tawuni kirakalwa ono agenda bawa ebipipa noono gwe mwami kyangu wano ono noono bagenda bawa ebiki byemugenda bagenda biteeka wano ebipipa biri mbyagala no start now meya tali bulungi naye mbadde mulagi saagala kuwulira bwate simanyi tukyalonkinga ebyo wano biteekewo ati siputi 4 naye ebipipa ebyo saagala bisangamu ate mazzi biki muteekemu biveera bino byemaze okukozesa bo bajjanga kujja babikole ki muntegedde bannange so bagenda bawa ebipipa artist bina wali na wano bwe wati kati mumukole nga mukola ki muntegedde bannange mwezi ogujja saagala okeere wano kubawo nienda kukola wano kubanga mubangambye mwina ekyejo ate mumanyi kyofa bwengamba nti nzija babandoopedde ti abantu b'ekibiri awo babiri benefujjo njagala tukeere nga mbasaba essaawa meka ku makya saawa emu paka kunyaawo mulyoke muggulewo kensanga ali mu katale nga tulongoosa emyezi 6 emyezi emeka okusaasira ennyo olina okulongoosa omwezi mulamba nga tokola ng'okeera nolongoosa essaawa 5 nogenda okola nolongoosa essaawa 5 nogenda okola kakati okwewonya ebyo byonna tukole ki ekirala mulina effujjo musigala awaka nabadde njagala beero si tubalonde kuba buli mbadde mbajja batiisatiisa mbu temujja balonda nina omukisa mwabalonze era temukyaddamu kulonda ebyo byawedde paka myezi emyaka emirala 10 temutumalirira biseera kakati ero sigo mwalonze alina okukola tujja kunona mu nnyumba yo naye bwe tukusanga mu nnyumba yo myezi 6 ng'oliruzira so olw'omukaaga olwo mulina kukeerawo kati era najjidde tawuni kiraaka ajja kutandika okuleka ebirango okumala wiiki namba nga bonna n'ab'ebirango ab'ebigundi bakola ki ekirala alina okubawa ebikozesebwa nti bwe muba mumaze okukola ebimotoka bijjewo ki ogwo si gwammwe gwogwammwe kujja kasasiro wali ne mumuteeka ku ki kale mugende mukole mweraba nange kankole you are wasting a lot of our time
Actually, for the first time, we are making these people to start lagging behind. We've been having cases with Abu Baker. I gave them this work to just test them and I see if they can deliver. They have delivered my job in Nakaseke. So don't ashame them. Put them on pressure, but give them what to do. Now they are like sitting back because the RE is not here. Everything they are saying, the consultant. So for how long shall we wait for that? First, we need the road as yesterday. Now I'm here, I wait for you for almost a full hour, you are nowhere to be seen. Honorable Minister, I was there. We are doing what? We are working. I want to go and try to drainage now. Where is it? We have to Bano town kiraka wali tulina ne deputy mayor wano bagenda kutuza balandiro diba wano bonna. Mayor wa muwuno kati bagenda batuza bonna babanyonyole ekigenda muki naye ekirungi nsanyuse nti omulimu mugukoze eki kati baneemu omulimu guno tujja bakoyita batya tujja banyigirizamu katono naye omulimu kagugwe tusobole okutereera obulungi. Amina kale mwebale kwagala nkulaakulana n'omugagga ngenda mugamba nti pulezidenti bwe natuuse mubeeri at least tebafaananye nnyo wadde nasanze bambadde bimyufu naye bagambye baagala nkulaakulana. This is a sample area. Yes. So we have to excavate more than 2 meters. Mayor, stay there mukwano, beera awo. Mayor gwe jangu ng'otambulira eri bwoti mu bantu eri. Mayor yita eri eno toyingira. Eyo twagise kiwalinze. Kati ate mwakoze ensobi. Oyo kakati oyo ayinza osigalawo. Oyo tulowooza drainage yaffe bw'eneeyitayo. Tasobola mu protecting nga drainage ogenda kola yenkana ki. How deep is it going to be from the surface? Minister, after this China will 3 layers. No. In terms of height, how many gundi? You work in meters or in centimeters? How many in terms of height? How many feet of maraming and so on? Here, 1.6. No, 0.5. Around almost 2 feet. And 2. That's what I'm trying to ask. Move foot. He wanted to know the field. Remember the other one is 3. Now around 1.5. Isn't it? Now will it flash? He almost approximately. Will it flash? Yeah, it will. It will flash. Because our coverage walk away. What will be our danger to have him? My challenge is, can't we relocate him? Can't we restore him? And that's what I was informed. Because this one, unless you restore, updated strip map. Is this part of the updated strip map? This one we had not included. No, but this is dangerous. The other two, no, include this. No, check it. That one is understandable. Na you no name mujeo. Unu tagenda kubira. Muje. You guys, what? And that's what I'm trying to think about. Yes. Now, you guys come and make from this point. Now you're flashing. Where is the drainage up to this point? The drainage. How are you going to move? Where we have excavated. Okay, you're going to put in the drainage. Then how many meters of the road? The road is the road 6.5. These ones have to go. Yeah, right? Yes. 6.5 including the walkways or no? No. Excluding walkways. This is what I'm asking you. Oh no. This man is in danger by the way. But you remember, you try to assess him. Harmonization on the left-hand side. You remember in this section? Yes. That because the other one, we take our drainage a little bit on the other side. Yeah, we still have like 2 meters there. 2 meters? Yeah, they might. What is it? Okay, wait a minute. Come. Stand there and show me 2 meters. From that point where my man is, from there. How many 2 meters? No, you don't need a tape measure. One strip. One strip. So, from here up here, it is 1 meter. Then there's from inside. This is a walkway. This is what I'm saying. Please include this man.
in the restoration something. So review that setting out. Just here on the right. Okay, let's say on the right next to this. Next to this. Ono ye atali ono omanyi the point here you the point here, this house, the challenge is not like this extreme end of the house at the downer end enters because it somehow is diagonal. If it was longitudinal, no, see what Galiwa later. Otyo abalese lirinja tukolera kati baliteeke wano tustampinge wali gende kati mpa omuggo tambula ojja kutuuka nze ŋŋenza abasigadde mu mumanyi mujje what is the engineer mujje ajja kulinnya and agree. Yes. He's already endangered, he needs to go away. But my challenge, this is another plot. It is okay, these two are already endangered. Okay. Because you can't. Now the challenge is on this one. The challenge is now here. No, we don't have any problem. Kakati onateye mwamu. Please remove this man. Your meters should come up to here. Watch it. Because now, the problem you're going to cause, if you open here and you bring all the water, very, and eventually we are going to go into problems. Nature, they will weaken all this cow, no matter what. Now, no, you are uncomfortable there, seated. Now, let's do this because by the time these guys would finish here, the entire construction. Now we are going to drag us instead. I think about no, that one we can. The only thing I don't do, I don't compensate is this land. Okay. But we are saying if I find your building, for instance, here, I do what we call I restore you. Restoration. I restore you because you have me. It's okay. You are here either by what and what, it's normal, but now I need to ensure I put you somewhere. Like I relocate you, which is an area which is safer than this one. That's the only plan we do. That money we have. The only money I don't have is when I'm constructing here. And then I tell you I need 2 meters like this. Then you say you pay me here. No, that is your contribution. Because you are Ugandan, you also need a safer place. But this one, I am going to break this building. I need to restore it. I call it restoration. I call it what? Restoration. So now restoration means I'm also replacing you somewhere. I'm removing you from here to take you in a better place, and your life is restored. Okay. Is it faith? Yes, faith. Yes. So faith. That's how the plan is. Okay. So you say, now I'm going to send my people back. I think tomorrow. You see this man. You will see this agreement coming and another surveyor, and there will be 3 people at least to come and capture. Okay. Then after that, they will take details and then we send the government valuer to come and pick and tell us now this place, you are worth this. Okay, you're only going to break from the other side to here or the other from the what? From the box culvert. Okay. We are moving almost 200 meters. Okay. Because that we need to open the drainage, just as you saw the danger. So we can stop somewhere. We can, for instance, the whole of this face must go up to. Okay. But unfortunately, now we can't divide you into 2, because we can't say now you remain with this room. That's why for you a victim. But I'm happy, at least you're a victim.
who understands the danger, and you are seeking for a solution. Now our coming is to give you the solution which we've given. The next step are these people to come. Bano batawunikirako nitawunikirako wamoyo. But I know he's rare. He doesn't want to visit people. These are the engineers, so they will come to maliriza omulimu. And I'm giving them this week because next week I need a report. Katina won't take identity faith. Where is faith is? They are now developing Vajita strip map. Jakota surfaces of frontage. Yanjagaro Koboz, which manages them. Right to Jabba scappers. From their level, shall give the scappers which drops in water. Shadow, which shall be scappering into our main drain. Are they safe? You know, Honorable. Eventually, once we're done with this road, a lot of upgrades is going to happen on some of these structures. Yes, People are going to break. So we thought that let's manage our corridor first. Otherwise, you see them demolishing and building new ones. They will be shifting. Most of them. Otherwise, if we continue looking even somebody beyond us. A distance away from our design, I just lower. On. Not up. I just lower. But eventually, some of these abandoned new will come along. Sexe. Wamo gambo cha sexe jebali. Je tulinya busiyote. Bino ebisajja tebikusumbwa bino ebikola enguudo bino. Tebakugambako. Soko lindeko. Ebensonga tuzimalirize tebakusumbwa tebasumbwa wano bali. Nebako ku sente. Ntegedde sente olya. Kubanga ekizibu njagala obupande obwo mu butwale nga bukulu nnyo mu nsonga butuwonya ebizibu biki kekakulagirira nti katikirira wano eno tolaga kati senga omuntu agenda ali n'agwa wano. Era ebiseera ebisinga ky'okola baffe tujja wano ne tutuula twagala okulaba nti oyo n'oyo bw'aba tamulabye twanguwanye okumugamba gundi ekkuba eryo terikola ki terigguka obudde buno terikola muyitire wano kuba wano ffe tumanyiwo nnyo wano ekabo n'emmotoka ziyitawo naye mugezeeko okuketta ababba obupande tusobole obbakolako emikolo muntegedde baganda bange mubakette tusobole obbakolako emiki kuba kati abo bebatemu number 1 baba batutemula lwa nsonga kati senga akapande kagamba wetaano n'okkirira n'okuba emmotoka wali kyekiddako batafudde naye ate abamu babeera muffe wano tubamanyi kyali wange tobeera muffe olowooza toliimu kubo abakyala be eno bakyafumbira ku nku kale kati munyambe mukikoleko yes kati kanambula oluguudo lwammwe jangu nazo because this one doesn't. Town council manya municipal council yabawa yabawa contract bulina ku nsomba ebintu byenkana ki zokka bwe buno bwebuti mu kitundu kino kyonna mubitwala wa nkumba mumuyi wa nkumba abantu basasula sente meka oba basasula buli lunaku omwezi makaga meka naye on average bakabaka nnyo bagumugumu naye nga basasula kale mwebale tujja kutereeza enkumba tulina kye tukolayo twagala mutandike kasasiro wawe nga bamutya naye ekirala abantu mubagambe babe akisinga bamuteeka mu buki mu buveera asobole okwanguwa okuvaawo okubiyonjawo
ate ng'oli omwana talina galu totera kuzaagala zookya engalo kakati ebisalo biwona otya beera ng'oyambala atisi buno bugiravuzi obw'olugoye obutaseerera kwawo obulamu bwo bwonna oba obukoze eki aba wano bayingirira wa gye bali bonna olunaku lwonna bajja busande bukana lwa mukaaga kuba nga bali awo beekulula nange kwe kusalawo nzije naye okusinziira ku kiriwo ne contract n'obudde nange ndi musanyufu mu katono bakola okusinziira kye baliko bwe baba bayingidde ebitundu 2 mu myezi 5 njagala omukulu ono yalina okulaba n'omukyala ali waye n'ono bano be balina okulaba nti mufuna amazzi buli kiseera temulina kulya nfuufu okusinziira omusana bwe guba gwase n'enfuufu si buli lunaku naye kale mu wiiki bayinza okuyiwa naawe yukam owulire abantu bange bayomba mbagamba every week they must make sure ati simuteekamu amazzi emirundi emeka okuavoidinga eki enfuufu yes enfuufu kale okusinziira omusana guba gukoze eki ekyo kinjakadde nange mbategeeze nti badde tubawaana bakola ne balina okumanya nti balina okubayira amazzi enfuufu sebo mukitegedde saagala kuyomba nammwe olwaliro nzize nga ndi mulungirungiko naye bwe naakomawo nga ndi mukambwe ekyo kimu ekyokubiri ebiriibwa biki enfuufu ebikola ki so kati olina okumakinga sure the team bayiwa amaki kati temulabanga kati olaba bayomba tekiri wama yaddeko bawulidde enzija ati ze mbasaze bayiwa tikiki kale tugenda birongoosa ekyokubiri batono nnyo nga bwolaba kanisa nga bwolaba bano bali waliwo abantu ng'osa yegwe waawali beera mugumoge ng'aziika mujjawo tujja buli kimu kigenda tereera kati bagenda kusima emyala tofaayo bagenda tuwa emyala mirungi naye balina obbawa ebitambulirako nga kiri okiraba nga kigazigaziko be balina obiteekako balina obibawa era ono omukyala gy'emirimu gyabwe bw'olaba ayambadde akantu bwe kati ng'omubuuza wano ng'abantu babuuka oyagala batambule tutya sayidi eno walungi naye sayidi ki kati banaateekamu emyala embeera egenda kola ki kutereera mubaleke bo babe nga bakola emirimu bwe bandaze tunaatema omwala gwaffe kuba guba munene gwa mita nga 2 amazzi ebigoma nga binene bya 9 6 ebyolaba ebigoma biba biki naye bwe basimawo ekizimbe ekyo balina okukiraba nti tekitaataaganyizibwa bwe kitaataaganyizibwa bakizaawo kyovulaba ne bwe nsanga ekikomera kyo nga omwala we gugenda okuyita tukikola ki naye sirina ssente ndoza bakibagamba sirina ssente zisasula taka ekyo kyo mwakimatira era mubagamba anemisa yabadde wano talina ssente zigenda kukola ki era oli bw'agamba oŋŋanzirukawo naye kati bwe tulemesa oluguudo nga gwe watulemesezza mita 10 oba 3 goloza ensi eneekulaba etya so kati ebyo tugenda bikola ki byo tugenda bizaawo era tusindika abantu baffe babale ebyetaagisa muntegedde tubasindika ne babale ebikola ki bakibalirira ne tulaba waliwo ennyumba gy'osanga naddala abavubuka abato nga mutuufu omuvubuka abadde awo yeeyiriza kenkananga kano ye nga tekyalina bya kukola aweddeyo
kati oyo ate tumuzimbirayo akayumba akaki bw'aba talinawo nga tunga anoonya awantu naye nga tugenda tukuzimbira ki akayumba mukitegedde bulungi kati ekyo ate bo baba banguwa kati nkibanyonyodde bulungi kati ono omusajja munyolo agenda n'ayogera oluganda ne luggwayo olunyolo ne lutandika kasasiro ku ki era tawuni kirakoona aliwa agenda baleetera ebipipa mwe abatalinayo gye muteeka kasasiro mu muteeka omwo bo bajenga nga bolabye emmotoka ziyitawo nga bamukola ki ekyokubiri mulina okusasula kasasiro kuba kasasiro etteeka litugamba gwamuleese gwolina omukola ki omusasulira okumugjawo naye bwe nsanze abaana abo abayola kasasiro baŋŋambye abamu temusomesa 29 ogw'omwenda omwezi ogw'omunaana tugenda kukwata senga tukusanga oyiwaayiwa kaki era ne bwogaana okujja okukulongoosa era tukukola ki egyo emyezi 6 ng'oli mu kkomera ekyokulongosa kireke kyakatandika tebannimba abaana baŋŋambye omusasula baasi mwebale abamu baŋŋambye abamu batuzoganya naye nga nebba utakola ki naye nga enewe kyenjagala mutegeere nti okusasulira kasasiro teeka lyaffe nti gwaleese kasasiro gwolina omusasiro omukola ki omutwala muntegedde bannange era ekigambo mbeebaza ono yaŋŋambye mwalongoosa nga 25 mwebale naye nenvumirira ne bannaffe abaakola ki otyo kati tawunikiraaka agenda kujja n'emmotoka ebyo tugenda birongoosa ne meeya ali wano deputy meeya mwakola ki kemulaba nsituse abaganda bagamba bw'olaba pokina nsituse tubuuza buddu eriwa kati olaba nsituse kitegeeza ebigenda mu maaso tubikola ki naye mbeegayiridde nammwe mukole ogwammwe noono akole ogugwe noono akole omuki I gave you this job because I know you guys purely on the ground that let our Ugandans also demonstrate what they can do. Unfortunately, you are shaming me. You people, you came to me, and I remember a group, a team of consultants came to me and they complained. You remember when I called? It will give work to foreigners. I said, okay, you people, it is okay. Let me get my Ugandans who have demonstrated both capacity and other things. You're not shaming me. There's nothing actually. I'm actually regretting why I stood to say, please, all supervision, all the 34, there are 34 contracts. I placed in your hands. Same date, CR18 is doing good work in Nansana. Same supervisor. Here, Olimudoido, you are bedding with them. Let me hope you took my citing in here, I think. You are just in bed with them. But same consultant is doing some good work in Nansana. What now? What magic? What is the difference there? Which craft are you going to tell me now? So, Sam, the problem is now these people. Failure to whip. Yes, before even you talk of a consultant, many contractor is doing this, what are you doing?